Sekitala tsizino kantandike ne baganda bange bano drone yange bade tennajibwawo olwaleero ebadde mpadde sekitala tsizino nengamba bwenti tegeeza baganda bafe bano bebeereremu era ndoza zizino sekitala tsi drone yange emu zesembye okumpa muganda wange Julius Sserwanja ne Ssaabakaaki Peter ababizonto abasigala ku radio Simba nga mukyakola mwegendereze entambula yammwe endya yammwe n'enkola yammwe ey'emirimu gye mukolera ne gye musiiba ebitongole ebyokwerinda omuli iso ne CMY n'abatujju babatambulirako ate mukimanyize kasita nfulumya security alert ga security alert Julius Sserwanja Ssaabakaaki Peter wepo n'abantu bamukola n'ababa basatu abalala mwegendereze nnyo entambula yammwe ne gye mulya ne gye musula na buli kimu kyegendereze wepole ku mulimu kwenyini kubanga mulimu gwa mugoli kaba nyampi banji ogwa Radio Simba na wawo nzija uko muganda wange gobaita Rain ne Maulana aba Rain and Maulana comedy family bambi baganda bange muze kulada yango olwaliro Rain ne Maulana mwenda muli ka video ka part ka mjana bakapa salire mu baganda bange mwegendereze nnyo entambula yammwe endya yammwe abantu bembera nabo nabakubira abasimu ne bumusinkana for the first time muzze kulada yange ekibavunaanya olwokuba nti mwagero bakyagulanyi sentamu n'olwokuba nti mwagala enkyuka kyuka abajjukira obulungi Rain ne Maulana bakolaka video nga omu kuba interviewer nabagamba mwegendereze nnyo babuloga be Kampala abajjako interview akubuuza ekibuuzo nga kiri set okuwulira entegeera yo nga message egenda direct mu state house Rain ne Maulana bamu ali ku kisaawe entebe nga mugalagala ddawa omu ku babuloga beyita bonnamawulire n'ababuuza nti babagemye oba kyali soto babagemye baki Rain ne Maulana ne mugamba totudda mutu okay oli ababuuza nti omukulembeze w'oggwanga yayogedde bwati ne bwati mwawulidde Rain ne Maulana ne bagamba omukulembeze w'oggwanga ne bw'ogamba afa omukulembeze w'oggwanga tumanyi lwa kyagulanyi sentamu yatugamba tuwebereremu era wabayogere tujja kulya naye abasigale tulagala bamanya eyo message eyababuuza interview eyababuuza byamu ku bantu babaga nti mwegendereze nnyo omuntu ekibuuzo kyakubuuza so muganda Rain ne Maulana statement gye mwakola n'ebintu ebibadde mujja mukola nga mulaga nti mwagere lwa kyagulanyi sentamu n'enkyukakyuka byandibanga ebyo kubazaalidde akabasa naye njagala mwegendereze nnyo era nga bwe njogera nti ntera okubawa security alert n'ekuwa n'ekyokukola njagala bagambe ekintu kino kubanga mmwe first time muze kulada yange mubeera nnyo mabala gye mukolera emirimu gyammwe mwewala okunywa omwenge gwe muteeguliddde oba omwenge mutambule n'omwenge ate buli basiraamu temunywa omwenge so that's good mwewala nnyo okugenda mabala gye mutamanyi mwewala okunywa ekintu kyonna enjogeza gye tuyita microphone olw'okuba nti mukola mu bitundu eby'enjawulo mugule cordless microphone za mumutambule nazo kubanga option ziri bibiri baba bataba kube masasi bagenda batere kutoka ku microphone if not microphone mwegendereze nnyo abantu mumutambula na abana abo bowala bamba mbadde muzanya na abana abo bowala mwegendereze kuba sobolo basi bako musango gwa rep ne mbanga mugenda kumekereza nga mugenze muki obo musango gwo naso mwegendereze nnyo okuba nti ebintu mukola mubyegendereze entambula yammwe gye musula be musinkana amasimu ge mukuba na buli kimu mbagambye mufune cordless gye mba mukozesa mu comedy wammwe ne gye mukolera comedy yennyini abasinga obungi banyampi mwegendereze muganda Rain ne Maulana please take cover mwegendereze.